bakire mitinga ebiri esatu ku kifo naye nze nandirowoozezza n'awaka musimbe emiti n'abakyala abali embuto wawulira ng'olubuto lwakugwamu munda muli simbayo omuti walowooza nti nyinza n'okuba n'abalongo simba emitinga ebiri ate na buli muntu yenna abaawule n'abaweereza bonna nga munaabatiza abaana ku kkanisa n'abantu abakulu musimbe emiti egyenkanankana n'abaana abatiziddwa ku kkanisa okwo. Emiti egyo gijja kubayamba okukuuma obutonde. Mu bufu bwe bumu mu kaifo w'okulaba.